Kombucha obeere nga ate okinywa, ofune ogende bannaffe abatabula Property Services, obeere nga ate weefunira ettaka, ate embeera ebeere nga ekutambulira malirali sana. Anyway, mu kaseera kano batuyingidde omukaama, ate okusobola okubeera nga tubaako bye twejjukanya mu nsonga ez'omukwano, okusobola okubaako maybe bye twejjukiza tubadde maybe tuignore nga tetubifaako. Ate tomanya, ku nkomerero ya buli kimu tusobola okubeera nga ate tukyusiza kyusizaamu wano nawali. Olwaleero kanjogereko nammwe bakyali, mugamba mutya? Muli bulungi? Abasajja yonna gye muli mbatumiddeko, mugamba mutya? Mwebale kubanga mukola ssente, kubanga ensonga lwaki mukola ssente, mwagala kubeera baakabi. Naye munange bakyali, njagala okuba nga mbategeeza ensonga zino wammanga. Mulina emize gyammwe abasajja, mwagala munyuma nnyo ku ngulu. Banene mulaba poliisi nemala ereeta ekikwekweto nga bwekeera ku makya, nekola ekikwekweto ky'element kukubaawo, ne bakwata boda n'ozisanga nga zijjudde bwe ziti. Nekola wawe bakolako ekikwekweto kya seat belts, ne bagamba nti buli motoka etalina seat belt tugenda gikwata, naddala taxis, ne bazikwata ne bazijjuza ne baziteeka awo. Singa poliisi ekeera ku makya nekwala ekikwekweto nti abasajja balina vesti eziddugala, oyinza osanga nga kampani ezisinga teba tewali akoze kampani. Poliisi nekola ekikwekweto abasajja balina bokisi ezirimu ebituli, oyinza okulaba abantu batakulanzeeko. Naye nga lwaki tutuuka awo? Eh? Olaba abantu musanga alina bokisa ng'ogisimbako kasooli nadda. Eh? Ettaka eririko nga liyamba kasooli n'akula nadda. Kano kaama waliyo omu ng'oyinza okulowooza alina set ya boxers nyingi ezifaanagana, kumbe eri emu. So abaami bena njagala okubategeeza olunaku olulala, akaama k'olunaku olwo nkoogedde na mu loud speaker, ensonga z'ebintu bino eby'omunda, boxer, vest ne socks. Poliisi nereeta ekikwekweto nti buli musajja alina socks erimu ekituli, oyinza okulaba MD b'amakampani bwe beekweka. Kekaama kaayo sigenda kukongerako. Kyamuntu kyamakulu nnyo okuba nga olina boxers ezinyirira, ng'olina vest ezinyirira. Ate naddala nga sinnavaawo, bayirawe n'okwongerako, weziba kale kikulemye, tewali kintu kitamuudu, lwa nsonga nti abamu mwerabira noba ne kuba abantu abasajja basinga deal muzifunira mu kkubo. Oli wano ku masengere, oli nakweza ka message, kiki munange sikoze nti oli gyoli wakampiteyo nti ye jjukira ogamba okuyita ew'omuntu olina boxer ye eyaki ey'ekituli. Kakati munange excitement ekutta, bagenda okulaba ekituli gy'otuuse ne bagamba, "Katonda wange, tufudde, ono si ye mwami gundi gwe tulaba egundi nga boxer ya kituli." So kyandibadde kyabuvunanyizibwa nnyo, naddala mu nsonga zino ez'omukwano, okubeera nga obuntu obwo obw'omunda bannange mubufaako, boxers ne muzooza oba nga ozirina mu bungi, ate ne muzigula n'ozifuna. Kale kebadde akaama kafu ak'olunaku olwaleero. Tovaawo, katukomewo. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe, kati wuliriza akaama ka leero mu puroguramu Sumulula wano ku BBS Terefayina eyaffe. Olutambula, olutambula mu ba celebrities. Tokwata ku remote yo, sigala ku BBS Terefayina tukuwa olutambula mu ba celebrities. N'olutambula mu kaseera kano okusobola okuba nga tukutuusako ebitambula mu celebrity world, mu social world, eyo gye musingira ddala okuba nga ate mwagala okuba nga muwulira olugambo olutambula. But anyway,